bwe gagenda. Olubana Uganda ba shareholders bo ababa ba shareholders mwezi bitongole. Kakati ba shareholders abo tebali babaita ba na Uganda. Tebali yonti no aina share capital ba contributing. Taina share capital. Neda shareholder by name. Mu economics abera kwasi partner. Taina nyota active. Taina yo chaina wabula linya anti no lukanga. Mwali. Akanganaho. Morisi. By linya kulikozesa bukozesa. Naye bwetwetaaga tu interrogating. Olaba ekirungi kya obukulembeze okukyuka buli myaka 10. Nti ebintu ebibadde classified ku mulembe guno. Guli ogujja bikola ki? Be becoming a declassified. Yes, yes. Now, tujja kuma okutegeera badaladala ba investor abali mu Uganda bebaani. Regime eno ngemazokola ki? Ngemazo kugenda. Ngemazo kugenda. Tusobola kutegeera kati. Erero commission nakalema gye bataddewo. Bagenda protecting interests. Zaba investors by name, but actual bananyini. Emikisa jiri chenda kuchikumi inti baliwa? Baliwano. Bwebaba mu 1975, Amin ya furumia decree, etekao minimum wage. 1975. This is the 21st century. Nechirala. 86, government eno neja. Paka lero. Tewabe langa huu. Nechirala nga tumali. Nga tusibula. Emi akajino ama factory agagaga waza abantu mu nsambu waisewe emyaka emeka kati emyaka 5 njagalompeyo omugagu gumu kudala lensi yonanga akola biscuit kudala lensi yona kubagaga abali mu nsi yonna gwe mpayo olaba no wengo yetaliyo Owengo ejali. Owengo ejali. Magaga na yetu mbalida mbalida fuge. Wali yu alimu fashion ni nga mugaga. Yes. Na yebo kuhinda magaga haba singa sawazi nubali mu technology. Yes. Aba pia. Kuwanga omulimo kati sawazi nesi jetulimu. It is a global world. Chovula avulimu ntu wali muna maulile. Kati regime abavubu kabo nabali woku mulembe guno. Oyinakirizo bagana. Okubateera u technology mbasobola okufuna sente. Kuba sawa zinozo na fena tuine simu. Abantu bangi ebintu bayitundira ku simu. Naye ekyebuuzibwa basobola okugula data oyo. Sente bazirina. Wabusere. Bayina obusobozi obugula essimu zino zisereza. Abamu nedda. Kati bwe baba tebalina obusobozi banaabuggyawo bubagaggawaza. Ekisemberayo ddala. Walabye wano. Owe chitibu wa masasi mpuga ya bademo bendo ya Buganda. Amasomero ge walabye gasobola okutransforminga abaana abo kubatuka ku technology ya wensi yonna gwe tuliko kata. Bali mu theory tubalina nda practical ogundi yonna gibatambala yo. Oyinza okujjawo obwavu. Nga tusibula. Sebo kizibu nnyo obuta wante bikuta ate bwino gisaba amata. Ebimu ku bintu ebisatu Uganda mwesinga okufuna sente. Kufuna senti, revenues yes, yetunde wele. Mulimwe mwanyi, nekubera ko tourism, nekubera ko nabana, bana Uganda abagenda munsize ya wele ukola. Lumuna laba okelorie, nga gamanti, bana Uganda ababona abonele Saudi Arabia ni ya batu wala yo. Na inga biayo gira ko, chechimu kubidoba. Chechimu kubidoba senti, Uganda bie simbu kufuna munsize. Yes. Nisimu zivawa uwezanga mawazo kwa. Achogede simanyi. Omulaba ye ngorimo. Okera orimo achogede. Nechi kulaga government. Cherooza. Government esibe tu government. No, security is okay. Omanyi capital. Capital, Muluganda. Capital. Mutitizi. Mutitizi. Capital tayagala kereri. Ati tayagala kweka anga. Now. Bwedule tulabanga His Excellency Robert Sentamu Kyagulanyi kwa airport. Ngomukutenga enseni, nengayi bakwate enseni. Abasu, abalambuzi oboba kanga. Gochabanga zanya politics. Na yaba, tourism sector obo jidamejinga because omukwati de kuchisawi mbunabunaba kulachi. Balaba, abazungu waba bajio kula. Oloza bana Uganda wameka bava wanagende chidepo kulambula. We target bazungu for foreign exchange. Na ye, until we solve the political question, economy igenda kusigala nga bwetu nga bweli nja kus ene ngomaliza ngisibula mu 2021 no 2022
Bida abiri mwebili. Bida abiri mwebili. Inflation yali at 2.7% ya Uganda. Katuge nzemu 6. Netutuka mugo munaana. Ngeri 5.7. Tuge no malako mwaka ngeri 10.8. Inflation. Katichite geza. Ntie sente ba na Uganda zebe wola mu bank. Interest rate. Ka inflation hako kukakuka kukulaba. Edu waguru. Ka shooting zi kagenzi waguru. Ate echiri ye. Echidirira. Bana Uganda. Bana Uganda abasi zebe yawe ma bank. Tebaso wa kubinu nura yo. Tebaso wola binu nura. Tujia funa akade kenja utogede kusonga yo. Nendo zaba funa njizibu wa kusonga zi nja ulo okuli da